okuva mu Nansawudu. Entandikwa firimu egenda maaso mpola mpola saagadde yakunyumiriza munyuma tutandika butandise ekitundu ekyokubiri kitandise Nansawudu Entertainment Uganda 10 bakomeddewo nate okutuusako firimu Nansawudu Entertainment Production efirimu by Kafero Jamada tukyali ku ntandikwa yayera nga tugenda maaso tulaba kasenda bakazi kyekitundu ekyokubiri kitandise Kigundu Omutabaazi twagala tumanye ku mulundi guno ludda wa gye bigwera mu mbeera ya Kigundu kuba bye tulaba bajjukira basinzirako ebyo byaddala ebyaliyo naye nga jjukira tugenda okukomekereza ekitundu ekisooka ng'ebintu tebiri bulungi n'akamu. Kafero Jamada akomyewo ng'omuzannyi wa firimu era tosubwa nakubulwa liita entandikwa tugenda maaso mpolampola Namata Rania Nanyondo nga nekusukudeni kwali nnyo tutandika butandisi Bukenya Robert nga netugenda batumulabako bulambalamba Mutego Mbwa Sula kusukudeni kwali omuwala alowooza bintu birala nnyo kati omukyala ebirowoozo biri wala bitakuwa kaka tuddako ewakeere efirimu egenda maaso omwana maama n'amukwasa kitaawe omanyi bamaama abategeera bakitegeera ekyokukola abamaama bategeera ekyokukola omwana mbw atambula nnyo kati maama omugezi bw'aba alina omusajja omugunzi mu nju talinda mubuuza mwana gyali bamukuba empiza bwerere n'amuwaayo obeera otambula olaga wa nze mbeera ndaze mba masituula kati mpuliriza mwana gwe taata wa lugono kino tebakinyumya bunyumya ye kennyini atunula ng'embuukuuli abajja kukuba wadde okukiwunyiriza nti wassetudde ekigere n'okijja wano n'ateekawo amateeka amapya ataddewo ka constitution akalala ompulira bulungi era gwakawa ka muntu omu ka constitution nakagenda mu bwongo bw'oddamu okutambulamu otambula omwo n'osunkuna nodde eri wetambuza otambula weefuddemu koko ojja kukiraba oba embwa yakomba mu migere otambula oba yusakiwe n'oli wano otunula nga atajja na ku minzaani ogenda kutambula butambuzi ojja kundaba taata n'akambula eddoboozi efirimu egenda maaso era nga tulagala tulabe ludda wa gye biggwera kale nno mu kaseera ako ennaku zaatambula era ennaku we zitambula oluvannyuma maama kyava ayita omuwala ono buzibu ki obuli mu kugwa Kigundu mu kifuba obuzibu weebuli ate bw'amaanyi butya nga tosobola bwogera kati maama jjukira yasalawo atandike kampeyini yakulabula baana bano gamba ebimukwatako bambitegeeza sikkiririza mu bigambo nzikiririza mu kukwatako olunsi n'okulaba yewe olugambo tunulira ekikutuukangako tonnenyanga wenenyanga maama agenda alabula abawala bonna ab'okukyalo kino tebagwa Kigundu mu kafuba akafuba ka Kigundu kalimu ki kati ate olugambo lwamugamba ebyo baba nga basiikudde omufuna n'agamba nze tombola sitolezi ebyo byemuliko byemukangakanga guno omulembe mulala nnyo tekukangibwa mulembe gwa kuseereza gwa .com gwa digito nnyo gwokyali mwana loogaani gwogamba sigwa mu kafuba ka Kigundu kalimu ki kati obunafu bwa butayagala mukanga naye ng'ekituufu tayagala kugwera mu kafuba ka Kigundu kaakati nga tudda senga gye baamutuma ebintu yabikwasaganya saasobodde kudda ye Halima Birungi original names nasookedde mu bakadde wuliriza ne bambuulira buli kimu awo n'ennumba omuku nga data yenna muyina wano omuko wamusanzeemu ye omuko namusanzeeyo ne twogera yawunzise yeetonze naye omanyi ki ekyatuuseewo twagenze okumaliriza nga bali omuntu omu
maama awulira. weebale nnyo olimbula bazinga. kale mulamu webale kusiima munnange. nawe weebale kunyamba. Tugenda maaso. Omulimu senga yakwasaganya bulungi katudde wa Ddaani. Agenda okutuuka ewaka ng'omukazi taliiwo. Tugenda maaso. Yosefu Sempebwa, original names. Omukazi yalazeewa. Omukazi tegubadde muzeegu okutambula ewaka n'avaawo nga tagambye mwami. Yebaleko ssebo. Ewo. Ate taliiyo. Madde manya ali eyo. Taliiyo ssebo. Kakati. Essebo. Madde nsaba ojjeko ewaka wano. Waliyo ensonga. Waliwo ensonga ginjagala. Bw'ataasanga mukyala ak'essimu agikuba. Yakubira ani? Munne wa mukyala we. Kyokka gwakubira. Kenkomewo nja kukulaba. Ono n'abadde olede naye alina ono. Agenze tagudde mu kafuba. Kaninde. Aswamira misambya ku ttale mu byuki eyo. Aba ali awo. Tezifudda dda na lusogo. Kati kumbe nono naye wedde ali mu kunoonya Kigundu. Okintu wangamba gwe simanyi nkusse mu system kati ate system obuuka mu mbuka ebyo biki ebyo. Nange era mbadde noonya era ate bangaye simanyi ogenze noga ddagala. Kumbe abadde alina eddagala lyali mu kunoga kati ne balikubira essimu eri agenze talinoze. Kati lino tezifudda dda na lusogo. Mpitaako toddamu kuliisa bantu banno ng'ate bwakoze okusuubiriza. Kintu wansuubiza ate olwalwayo ojja tugende eno omuddo gwenu tegusiiwa. Tunuulira. Efirimu egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Kaakati munnange mukyala Namakula y'ono. Ensonga ekuyisizza ya Kase. Abadde ki? Kase yakyuka. Kase ebintu ennaku zino byakola sikyabitegeera. Nakedde ku makya neŋŋi. Ddaani atandise kuwaaba. Nze muggalo. Kwegamba. Omukyala bw'ova ewaka n'ogenda n'okola naye ng'atambulamu. Bw'oli mukwano gwe. Kase ebintu byakola gwo bimugamba oba. Ebiseera ebisinga abaami bw'abaako omuze omubi gwazudde mukyala alwawo okwaka kubanga muna ebintu by'ensi ffenna tutambulira mu butamanya. Oyinza okuva eri n'okyamuka n'obogolera omuntu oluusi n'omuyisaamu empi naye ng'oba oli awo ekyokula si kya buntu. Kati kyobola abantu abamu asooka ne yeebuuza ne bana omuntu bw'akola bw'ati ne bw'ati olina kukola ki oba oba olowooza bubi so oba olina okwebuuza. Kati musajja tukyaliko ayagala amanye oba omukyalo ono ebintu byakola babimugambye bugambi mikwano gye gyebimugamba era n'okubikola giyina ensonga kubanga omukazi bw'atandika oyisa oby omusajja oba oli wabaawo ekiba tekiteredde kye mulina okutereeza. Ng'omusajja buvunaanyizibwa ki bw'otatuukiriza mu nju omwo. Era nono kye yamugamba ndi oluusi wayinza okuba waliwo ekitateredde mu nju kyekivaako omukyalo okubeyuka. Tugenda maaso kati ogenda okwetegereza. Jjukira oli yagenze n'akola olugambe wa maama w'ono n'amugamba omwana gwe mwatwala mu maka mwana temumujja mu maka ga musajja. Mukazi n'abonaabonera eyo omusajja n'amubonyaabonya wano mwamugobawo. Omanyi bw'otandika okugeya omuntu naye aba tannakutegeera otandika okutya kuba oba omanyi kye wakoze kiba kibi. Okumanya ono olugambo lumuline mu nkobogo lwamutambuza emitala gyonna agende gye bazaala omukazi ono abigambe nnyina nti muwala we butamujja gye wamufumbiza kiki. Efirimu egenda maaso. Kaakati munnange oluvannyuma mukulu ajja atambula. Efirimu bagiyita Kasenda bakyala. Kati nga tamusanga mukyala Kigundu Namakula. Ate nno omuntu gwe nakedde nga njagala mutuma ebintu byange mu tawuni naye musazi yagenze dda. Kakati tumanze kuba kati nze ngenda mu tawuni katikati. Wulira. Okakasa gy'olaga. Bane Katonda nga mulungi mbadde n'ebintu byange bye njagalayo. Oyagalayo ki? Mbadde njagalayo wiivu n'obugatto. Bya ssente mmeka era kika ki?
njagalayo obugato buno obusonseke bwamu obw'ekyalo bwa wansi ne wiivu njagala ondetera ebya sente zino si mitwalo 3 gye kale mukulu keere wali ku kyalo bamanyi musajja muna bizinesi bamutuma bulungi n'akuleetera ze bizinesi ze tugenda maaso eno waliwo akunkuna kale onaayita abeeno sibaliiyo kumba omukyala yagenze abadde agenze kunoonya muntu gw'atuma amuleetere bugatto mu kibuga ate atumidde ddala taata woono ono omwana oba bagamba kwegamba be bagamba abalina oba ekiki kuba waliwo abakyala balimu munnange engeri zaabwe osanga oli ng'abeera ng'aliko eyina ekimunyoola buli kadde kino kye bayita owalampa ebikomera naye nga kyekimuwalampa ebikomera kwawulwa muwali aba ali awo kiki wali ondabidde ku mwami Kigundu laba nange gwemba ono ajja anoonya Kigundu amwagaza akitunulira omunoonyeza ki ongambye onoonya Kigundu inse kyogamba kugambye nnoonya mukyala ekiri ewa Kigundu gulinga mulongooti tunulira ono ajja anoonya Kigundu amwagaza ki jjukira omukyala taliiwo egenda maaso wuno ali mukuba akoma obukomi noonya kase kakati mukyala Kigundu asanga Dani ali mu kunoonya mukazi we amunoonyeza mikwano gye gyonna gy'amusuubira omukazi yagenze ku makyo lwavudde mu nju ne ngenda naye n'agenda aliyo ngenda musanga wa efirimu egenda maaso ono watuukira agenda osanga waliwo agobawo munne ate nga naye si bwawo abaayi abeegoba ne bagoba kiki wamma twazedda tuli wano tewali n'omu watugulya ta ng'omukyala munange ovunaanyizibwa ye buli ajja ewaka baba bagenyi ba mu nju omukyala ovunaanyizibwa buli ajja ewaka okugulira bugulizi kyobola omukyala ewaka abeera mu buzibu bw'amaanyi kati nga tebayingira naye ng'ekibatawaanya bbaawe omusajja oli kiki ekimulimu togwanga mutabani wa maama Kigundu alumbye mukyala Keere ali ku kampeyini olwonga nnoonya kati ng'amugamba nti Kigundu tomuwanga akafumako kuba buli omuwa akafuba oli buleesa obuzibu kati ate ono mukambwe ye tamala gagaba bufuba kisoka musajja mufumbo kamese bonna baalinga gwe kati yamwebaza ndibadde sirina buzibu bwe kiba nga abantu bonna ab'oku kyalo kino basobola okulabika nti tebasobola waayo bufuba bwabwe eri Kigundu embeera yandibadde etereera nze ndi mukazi wa bbeeyi ate ononsonyiwa munnange ono ye yagamba tasobola kuwa Kigundu kafuba ke kadi ye maama awo n'alabawo emirembe omuntu ng'ono Kigundu atajja muwangula wuuyo kyekizibu kyokka ekiri awo Kigundu kumuwa kafuba mulimu ki efirimu egenda maaso kakati mu kaseera kano bano abaali bazze wa Kigundu nga tali ono yafuuka mukwano wali bamutwalanga mwana muto zina kakati no newolera ku bbaawo ajja anoonya Kigundu ne yeefuula alina ebizibu mbu yeetaaga bimuyamba kati nze mbadde nteesa ondagirire wa gyali nze ngende mwesabire manyi ki wulira omuwala ono n'agenda ne mbu yazze ng'engatto yeekutuse ayagalawo n'amuyambeyo ebbiri amugende atunga engatto omukyala talina ssente kabadde n'akasente akayina byakatumizaamu e Kampala kono niwandisabye bbaawo nti ate munange waali sebo omuwala ayagala kumanya Kigundu gyali agende amusabe ssente kati yagenze ku muyiggo this is man aunt wuliriza ye Dani mama Kyamutwe abeere mu kibira gy'ova mbu yabadde agenza maama Kyamutwe nandagirira ku ddagala era lyembadde nnoonya eno mu kibuga ava kunoonya ddagala maama Kyamutwe mbu ono kyaddamu agaza kufuna ddagala abadde ayinamu ekimutaanya neera eddagala sirirabye kotya soka olinde lumba ekyo lwakutute kutala onoga eddagala n'ensiramu amu nze mbadde era kale ennoonya ddagala amaanyi agadde gagenze gaddidde mpulira nzena n'amabeere makyamufu era buli wampulira weetadde keni gwe
kumba waliwo ali ku kava ali misambo emiti alengera. Oli agenda ku mukazi wa munne ng'akimanya akoze bubi neera n'asigala ng'akikola n'alingiriza omusajja omukulu okuba ntalina mulimu gwakola okujja okusiba ku ttale ng'afuna emiranga ku banne. Katulabe gye bigwera. Efirimu egenda maaso. Omwana wuno akomyewo. Emirundi gy'atayira olutabalo lw'atayira terumanyi na lwa maama we. Ogenda. Kakati no tugenda okudda wano. Mbulidde kibadde kikuleese. Wuliriza. Nze kumanya okuva we twava wano Kiggundu akuyisa atya. Ebintu bya Kiggundu bizibu. Mukama yamuwa ekitone kyakwetonda. Kyogamba tewali njawulo yonna kuva we twava wano. Yakamala okuneetondera. Nze ninzeeko ndabe oba okwetonda kwe kunaakola. Ye Kiggundu aliwo. Naakulimba ki? Yakedde ku makya kuva wano. Simanyi na gye yagenze. Tomanyi gye yagenze. Kale katusabe Katonda ajja kutereera. Era katusabe munaye Katonda nga bwali omulamu osanga ajja kukyuka. Asita kyo nkitegedde kangende ewaka. Kale mukwano. Baabano. Tugenda maaso. Kakati oluvannyuma yakomawo. Mukulu ava kutambula. Mirimu gy'okutambula gikaddiya nga tonaba. Alina walazeeko awo. Omanyi omwana okukula n'ayisa ne maama we atandise okuggyayo obukulu bwa kitaawe. Ensawo eyo gikomyawo. Kale taata. Kati nga tamutuma. Lwayo. Kati amutumye waani wa Kiggundu. Waliwo ebintu muka Kiggundu bye yadde amutumye. Kati amwadde ensawo abitwaleyo. Kati mu kaseera kano noono yadde aleese olugambo lwe. Ava waka wa Kiggundu. Ono agenda nno mukola ki? Kwerekera mukwano gwe. Lugambo balumaze. Ye kwagala Prose Original Names. Efirimu yaffe egenda maaso. Kakati no mukadde kano mukulu wuno atambula ng'omukkuto. Kwegamba ye yabwega. Abwega bubwezi. Ng'akwata ku ttaka. Mukyala yasanga ajjukira yakavaawo alina gwawerekedde. Ebyokukola tebikyali bizibu byera si ebintu byaddawo n'alowoozaako ennyo. Tugenda maaso. Kakati nga tasanga bano. Ono omwana nange buli omu ategeera. Wulira. Abawaana tontogerera naawe. Ate lwaki agamba mutogerera? Nze munasonyiwe. Byentegeera birala nnyo. Lengera mukyala Ddaani. Byotegeera byotayogera. Lengera mukyala Ddaani. Namye tisewulira bulungi okozeewo ki? Nyabo obadde agala nkole ki ng'oŋŋambye nti oto. Jjukira ava mujja ku ttale. Ono abasanga bali bombi n'alowooza beeyagala bali mulaavu ye batambuza. Kumbe ono gye bamugye abaye tayagala nakuvaayo awulira asigaddemu. Ono nga tajja kuleeta nsawo. Nga tatuuka kuleeta nsawo. Jjukira mukyala Kiggundu yakutte kubo n'atambula. Agenze kwerekera mukwano gwe kali lugambo. Kaakati ono baamuwa chance nga takonkona. Baamuzanyiddewo chance emu ku bbiri. Kati agenda okonkona nga omukulu yali ensonkula nsiisa. Ani akugulidde? Oguddewo otya? Ate agule. Ayogera aseereza buseereza ati. Kakati. Tata ataŋŋambye nti nkuleetere mulimu ebintu by'omukyalo. Ate munaye mukyala baamutumise nkati ate ffe munaye batugulira. Wangi? Simanyi. Kyava ajja akebera alabe. Murumu engato. Ono omusajja ate kitaawo. Taata we atandika ate okugulira mukazi wange engatto. Oli bbaawo. Kulira Sudi.
wurra sudi era boza ebyebisoose buli naku amugulira ate banange kyenkola banange saagala bakinkole tunuulira buli gyamugulira mukolere ki kati omuntu ngoyo aba muzibu ye kati oyo akolerwaki era kyobola nze ngaamu naye engeri oli gyamugulira era ne babeera bonna nange kenzije oba egoga olimalawo omale egoga nze wendiwe kuba muneyejjukira bagamba ebbanja lya mukadde omwana yalisasula kati gwe walisobola kubanga ompembejja naye lwaki ekintu kino kindeetera obuzibu taata waatandika atya kuba kati ate nze gweddaawo oba mukazi waano banobe nze wema sisobola kuba nkikumalira yogera laba omwana we yeteeka mu mbazzi ezigaluddwa ekintu kino sikyagala oba kale kati yalowooza leka amwesasuza mpitaako va wano kati kasuddiya nga kamanyi nti kalusiikudde omusajja atama butaami naako yagoba kagobe efirimu egenda maaso kabadde kasuddiya nga kamanyi niye omusajja agenda kangwiriza embeera kyekava kakwata ensawo yo kave wano bikola bitutya egenda maaso mwala wange kaakati oluvannyuma kuba Kigundu ebintu byakola byonna abasajja bonna babikola abakulu bali wano bagenda maaso n'okuteesa nga maama wa kyamwani maama w'omuwala kumanya yendagaano gye tuyina wakati wa kati ng'amugayo ebyowooza simanyi omwana ayenda nnyo batubagatulule weerabidde endagaano kyekisiira omugambi era oba oyagala omwana ng'oyagala endagaano agimanyeeko omwana wo gimugamba olabe namakula kakati bo ng'abazadde balina ekyama kyabwe omukyala bambi akomplaininga kuba aliwo omuntu eyavudde ewakamese najja namugamba muwala we gyali lwaki obufumbo tobumugjamu kuba omusajja gwalina musirusiru n'envi mu mutwe ono yamugamba nti oba oyagala obufumbo obwo bugatulula mpozi nga ekyama kibaluka bw'oba toyagala kuswala mwana mugamba ebyama yawuliranga n'okufa alinga afudde tukyatandika butandisi era nga tugenda maaso nange ndabira bonna kakati no mu kufundikira ono yalijjukira amwerekerako amugamba amulabira abeeka bannange mwana kati ng'amugamba ne bane baluye kati oba kirabika ndowooza gyali yalina bulungi kumbe ono agala talina musajja weeraba ggwe kakati no bafuuse ba mukwano naye nga jjukira ono yalina ekyali kimuleeta njagala olabe kati aba agenda mama Kigundu nga tasanga mukyala keere ngwa Kigundu mu kifuba njagala kumanya ensonga lwaki atugaana nawe kakati ono ebigere bino ayina ekizibu kyalina kyekya maama wa Kigundu maama wa Kigundu agenda agamba abawala mbu simanyi tebageza ne bagwa Kigundu mu kafuba kati okumanya ono kali lugambo mulalu mu lusiiwufu mulungi ayagala amanye lwaki maama Kigundu amugaana okuleka ni yagwa Kigundu mu kafuba ekyo nakyalina kizuula alina omuprovinga then aluka atambuza olugambo lwakakasa ayagala kubeera authentic tugenda maaso kati kumbe ne gwabigaba mukyala keere naye abimanyiiko kati nga tudde amusajja atudaani omukyala kati kumbe mu kukomawo mbw alina essimu ye agireseeyo kati okoze oti essimu mbw ayagala kuddeyo genda ginono ye mukyala Ddaani omanyi mukyala Ddaani naye si mwangu kati ng'amugaka enkomewo kati kumbe buli wabanga atuuka ewaka guli omuzimu gwa Kigundu gukoona gulina essimu gukubira ne gaakomawo ng'akwata kuba okuddayo bw'agenda anona essimu okumanya Kigundu musajja muzibu nnyo ne mubwenzi bwe mukambwe bakazi b'abandi abenderako ku ttale kati ono Kigundu yaŋŋambye essaawa zino musambya bw'aba tali musambya Kigundu aba aliwa efirimu egenda maaso Kigundu aba tali musambya aliwa njagala olabe kati kyekiva kikwate kubo ne kiddayo abakazi babeera bamunoonya bunoonya ekyalo Kameso kifuuse ekyalo Kameso kakati kumbe ono aba avaayo anoonya ndi mwana muto lisi soli mkyalawo ono ng'amugane waibaawo yabadde akunoonya ng'akwagaza ki kakati no kati ono takyagala no byabaayo munoonya amundabidde kati ng'amubuuza Kigundu omulabyeko ombuuza Kigundu nze mutereka
ate abakazi abamu batandika okwagala Kiggundu atayagala kumumbuuza lwanye mwana wa nnyoko nandikiwa kati ng'amugamba lwaki omukodowalira naawe bwe mba mukubuuza ng'omulabyeko mbuulira abali ku kyalo kati ng'amugamba ku kyalo kino kyonna ky'olabye okola kwe kubuuza nza wali Kiggundu kyotya kati nno nnyabo bw'oba owulira okyagala obeera ku kyalo kino ono yawulira obuzibu nga lwaki mwesonyi olina omwesi nga lwaki mwesonyi kyava agamba ono Kiggundu balina kumumulekera kaakati nno nnyabo kankulaga laba yetabu naye kanzirayo munoonye kanzirayo munoonye buli oyogera ku Kiggundu abanga anoonya empeke ewonya obulwadde obw'ekirago ono amugambye ng'oyagala tusigaze omukwano Kiggundu muleke Kiggundu batandise omuyombera tugenda maaso kaakano muwala wakeererwa dda ensawo ali nayo bwe bamuweeredde okutwaliramu ebintu akoma weeka kitaawe kyavaamu kulisaayo naye nga jjuka eri aleswe alina byasizeeyo osanze yani Kiggundu ate ebintu nobikomyawo ambireseeyo taata obirekedde ani birekedde Kiggundu mwennyini n'omugamba nti bintu bya mukyala we ye era n'akweyanza nnyo wuliriza efirimu egenda maaso era twagala tumanyi gye tubiggwera kaakano mu kaseera kano tuba tuli awo mukyala we nga tajja ava kutambula owaayi wulira nvayo wa mama Kiggundu mama Kiggundu wuliriza Kiggundu abadde yampise neŋŋamba kangende ndabe omukazi aŋŋamba ki ng'agamba ki aŋŋamba bya mutabani we Kiggundu ebya Kiggundu nze saagala kuddamu kuwulira bintu bya Kiggundu nakooyedde ddala ebintu bya Kiggundu nze saagala kubanga katirabayo ffe bwe twagenzeyo wano yennyini yatuvumye busiru okiraba kakati ate lwaki abikuyitira era akugamba byaki olwo bikugasa eki omanyi no kyabadde aŋŋamba mbu twewale mutabani we Kiggundu mbwe abakazi b'oku kyalo kuno kammesi basusse okwesiba ku mwana we bannange mutunuulidde naye omanyi kyemuzeemu mugambe naye maama Kiggundu oyo mutabani we alinga baasi atikka buli kiramu abampi ababunya akafuufu abalema nga nange era nsaabalira omwo kakati gwe kakati akuyise walayisi nga bano abakyala bakuno ku kammese laba mbukwegamba ogenda ogendera mu nsindikagano ezo era mutunuulidde nti neŋŋamba ono tamanyi ekyalo kino ekizibu kyakyo kyekya Kiggundu naye ng'ate ye mukyala wa Keere ye kwegamba ate ye mugumu agamba Kiggundu tayinza kuleka ndi amutengula emmeeme tugenda maaso ne firimu yaffe kani tujja tudde omukulu ali wano atudde alina ebirowoozo bimuluma mukazi we Keere amugulira ate ebintu kati tuba tuli omukyala ng'ajja sungu bumuluma ovuddeyo ova kumulaba ovaawa kati mwatandise okolagana ne Kasujja ebyo ebintu byange mutumye ku ssente zange jjukira omukyala yamugambye amugulire engatto n'ebikooyi kubanga oli akola mu tawuni mwakola mu ngoye engatto biki bwe bityo kati nakitegedde mukazi gwe bwe wagejjera omwo otuulidde bwenzi bannange lwaki onjogolera bwotyo sebo otandise kuzunga buzunzi otyo otandika okuleka nnyo ndeetera ebirwadde wano naye bannange musajja gw'oli mukambwe emirundi gye wakakwatibwa mu bwenzi gye mingi kati buno si bwenzi nga bagule tebatandise kukwana mukazi gwe olabika oyagala kundaba mukamwa bannange omusajja n'alyoka agwa mukazi malaka bannange mwamindeka musajja natumya mutuma omusajja wena tulira omugongo guno gwonna mugumu ng'obwenzi oyenda bwenzi oli mu bwenzi baasi kati bino ebagulidde kembitwale naye musajja ono mukazi wattu yatunula ate muno bambi n'obufumbo bunyumako omuntu nga mugumu abyokeza
kuba bw'ogenda mu bufumbo bwa Kigundu ng'omubiri guli awo yegeyege empi 2 oba owedde. Yamugoba, yamukuba ebintu n'abyokya n'amugamba kwata engugu ove wano. Mukazi watu n'agyetikka. Akute kuba agenda. Obufumbo bwa Kigundu buganye. Bwe bulimu obwenzi, bwe bulimu empi, bwe bulimu obukyayi obutakkaanya, buli muze mubi gwonna guli mu bufumbo buno. Kakadi kumbe kano kakazi kaddani kaakano. Ludda wakati. Kali ku simu kawule ne Ekigundu ebintu by'okumbulako essaawa 5 namba sibyagala. Kati nkoze nti. Buno bulinga bulogo bwennyini. Omukazi okubandi ayagala okuba wali Kigundu buli kadde. Kwatala. Nimugatola yali. Kati naawe. Kale kikazi. Ambuuza ni kikazi kyo gye kiri. Tali. Ekikazi nkigobye. Ewakandi wo bwomu. Wulira Kigundu. Kati mbadde njagala nzije nkulayeko bannange. Kuba nange empulira eno gyendi bannange nze mpula siteredde Kigundu Kiggu. Kale kanzi. Kigundu nga tayita mukyala ddaani. Omukazi anobye. Bamugobye. Ngugozira. Kaakano abaagira agende wa Kigundu kwe kusanga muka Kigundu. Tajja gatta kuwenda. Okunteekako abakazi. Mukazi wattu alemeddwa. Kuba nzanne. Antaddeko abakazi n'ensirika obwenzi mu ntale yonna gy'ayendera ate n'okunkuba nkube. Alwawo. Agenda. Bano banadda. Kati ng'amugamba singa nali ggwe, singa nagenda dda nempa abalala ekyanya. Kumbe kekubira paasi. Naga akamuleke munnange yeyagale keŋŋende. Yewamma. Oddawa. Bukazi. Wajja kaza lujja. Kasita naawe oli mukazi, oli kaza. Kamwogerera amafuukuule. Mukazi atunga asaabaata yeeyongereyo. Mbadde nte. Tugenda maaso. Ogende ewa Namakula. Kaakati nno munnange. Awe oba yakyusiza. Tugenda okudda ewa maama Namakula ali wano ne ssenga. Zenka kasa. Mulamu we. Tuusa. Baagala babe nga bamanya kiki ekiri ewa Kigundu. Kigundu ajja kuyisa obubi omwana anobe. Ate omwana waanaanoba nyinza obutafuna mirembe. Maama alina ekyama kye ayagala muwala wabe nga awangalira mu bufumbo buli kuba watabuwangaaliramu ebizibu bizze. Kaakano tuba tukyali awo. Tugenda okudda ewa Kiggu mukyala Ddaani. Ebintu ebimu bibanga bya bulogo. Kigundu abeera waka takyalina mulimu gwonna gwakola guli awo. Ali wana processinga bamama. Kati nga tamugulira. Tuula wano. Entule mudiiro leero. Kafe. Oli otya? Tubadde ffena. Kati nga kiki ate kikomezaawo amangu? Kigundu nze nnyo ndenzita. Oh. Era vutani kugipimira mu nnyunta. Naye oba Ddaani. Kati nze simanyi kumanya oba ewa Ddaani nveeyo. Kwa olwenda ba Ddaani buli wajja Ddaani ate ennyonta neeyongera bweyongeza ate ennyonta buli we neeyongera mpula nsaa kuba na Ddaani. Amunsulo. Gaba gansula ga wano. Ate era ngakumira mu nsuwa. Ayagala ku mazzi kunywako. Anti go ganja. Kati gamuga amazzi gogenda kunywa. Nyweko. Kati nno gampe nga nywe. Naye olwo naalowooza amugamba ga mu nsuwa. Berera amazzi nga ngajja eri ensuwa gye aleeta mu ddiiro. Nja kukoowa. Kati ng'amugamba oyagala kunywa mazzi. Amazzi ensuwa eri mu kisenge. Awali ensuwa. Tugendere ddala wali otuule bulungi ku nsuwa nze ndeete kikopo nkusenere nga bw'onywa. Awo nooyiyiza. Tugende. Ate n'ensuwa kyusaamu ofune ettogero. Mulamu. Kaakano tugenda okudda eno. Ndaba obudde enkuba eyagala kuddamu. Bano baabano. Naye gezaako ke. Yesenga. Angawo. Kale mu. Balina okulabika ni bakola ekisoboka kyonna obufumbo buli okulabika ni butambula bulungi. Oli si Namakula. Baba kyali awo ogenda okwetegereza Namakulu aweta. Emmanya. Ogenda okwetegereza Namakulu aweta. Namakulu. Kigundu angobye. Tewali senga kye mukoze. Angobye olw'okuba natumiza obugato ne wiivi mu katale. Naye obwo obufumbo bw'abaana bano bulitereera. Maama, obufumbo bwa Kigundu tebulitereera. Era nze nno byo siddayo. Mwana wange lengere tabu. Otyo. Obufumbo butegeeza ebizibu ebingi mu maka ag'enjawulo. Kati leero ono byewa Kigundu. Ojja kufuna amaka amalala ofumbirwe. Ate osangeyo ekizibu ekinene ekitamanyi kyewa Kigundu.
Senga, nze ebyokufumbirwa mbikoyi era sibiddamu. Nengere tabbu. Nzise. Omwana n'alayira obutadda mu bufumbo kitegeeza ki? Efirimu egenda maaso. Kahana ekiro ekyasooka mu kunoba kwe twagala tumanyi kiki kitegeeza ng'amaze okunoba oba emirembe ginaabaawoko. Munnange Kaakano kyekindeesa oluvannyuma oba yatuuseeko wano Yasuzeewo. ono ng'ajja ewa mukyala Keere. Mukazi we tamulaba ate bano be ba mikwano gye. Kakati simanyi omukyala ali luddawa. Balwanaganyemu. Kali nga mugamba ki ekyamugya ewaka okutuusa okubanga tomayina gy'ali. Mwayombye? Onaga nedda. We yabadde agenze omunoonya olwamufunye omutuuse ewaka n'agamba musimanyi erabidde essimu bwe yagenze teyakomyewo. Amunoonyeza buli wamu wonna oba edda ndowooza omanyi abakyala emba mutemukanyizza ne banno muyinza okubeera mu mikwano gyammwe awalala. Naye naawe omulirwano gwokya bbiri leero lwange enkyalulo ayagala abeeko kyayinza omuyamba. Kale kaneerowooze ndabo bakinaasoboka. Nyamba. Kale kandabe. Omanyi mukyala Keere engeri gy'ali mu kikyala mufumbo ayagala nnyo embeera yonna okuba nti mu maka ga mikwano gye era nawe wabaawo okutegeeragana. Kali amusuubiza okumuyamba. Musajja atuddaani abeeyuka lwa mukazi. Omukazi ayinza okubeyula ekisinziro ne kibyabyatalanga omuŋŋano. Ozannya n'okuzannya. Love efuuse love. Tugenda maaso. Bagiyita kasenda bakazi kitundu kyakubiri kye tulaba. Kaakano oluvannyuma tugenda okudda wano. Gwe banoonya lengera gy'ali. Owange. Omulwadde. Kiki ng'otunula bulala. Naye gwe ekintu kino nompisizza bubi. Okkiriza ekintu n'ojja obanga ensuwa ogituulirira bwetyo tokkiriza dde ensuwa okubaako amazzi gebeera nago kaserowooza nyonta. Oyagala Dani antebe? Ekintu kino si kirungi ekyokubeera no buli kaseera kuba ne Dani wanaatugwamu tebijja babirungi. Kyamwagala. Ng'amuganze Dani namukooye era gwe gula togedo ojaleeta obuzibu bamuyita kafeero jamada oligino nemuzi ddala. Kaakati njagala okwate kuba ofulume kuba ebintu by'okudda n'otuulirira ensuwa otyo ensuwa tayagala gituulirira nywako tampeka emugenda komawe wiiki ejja naye gwe oli wano banno tebanywe Nkugambye si. fuluma ogende. Omukazi n'agaana. Kati byampa. Onneesibako. Ogenda kwesibawo bwe. Kati ogamba tove wano kudda wabbaawo. Lengera mukyala Dani. Kaakati mukazi gwe nkulabe tebajja kukyaba bulungi naye nina kukyamu bubi. Kenneenyweze. Ne bannange. Emputula gimirira mu mpeke. Sebo nze nazze wano siddaka. Fumbe wa Dani. Yamugamba ni wafumbirwa Dani ne wangu yagala kubeera wano. Jjukira nze nali just twagalagira bugize ekyo ne kiggwa. Tetulina kuleka tukibeerako nnyo. Kakibe ki? Kiggundu ne bwazinira ku mpiso. Ono ali n'alayira. Nga bw'atadda bwa kiggundu. Kumbe buli walayira bw'ati ayina baakutula emitima. Maama. Otadda mu bufumbo. Tunulira. Maama Namakula. Obuzibu. Alina obuzibu okuba ni omuwala ono bw'atafumba aliwo ekijja. Kiki ekijja? Wano wabadde ki? Yamugamba nno toyisobola kubeerawo. Era bw'oba todda mu bufumbo nnyinza obutaddamu kuleka nange wendi. Kale ono ng'amugaliza maama wo. Temumpaliriza kudda wa kiggundu nga tewali nsonga eŋŋanda kubeera wano. Atandise okulema. Mwana wange. Aweeri. Nankabirwa. Nsonga ki? Tugenda maaso Namakula. Mola. Omwana gwamuzaala. Mugambe. Balina ebyama. Maama yasooka n'abirowoozaamu. Omwana bamugamba dde mu bufumbo tasobola kubeerawo kuba waliwo ensonga etamukkiriza. Kani ng'amugamba mwana wange kankubuulire. Bawange yafa. Edda ennyo nga naakakuzaala. Kitaawo yafa nga naakakuzaala era ng'okyali bujje. Mbadde sirina ssente zisatu. Era waali. Sirina wa. Embeera nga nzibu. Onyambe. Onfunireyo okubeera. Yatuuka n'asaba obuyambi. Ndinga walaba okufiirwa omusajja ku myaka emiteejo. Kakati mu kifo ky'okugamba nti oba onoonye wano obuddamu wano nawali tolinayo baŋŋanda z'osobola kugenda. Abaŋŋanda zange sirinaako n'ogwo.
bantu bangi baba mu nsi ne wobeera n'eŋŋanda zo naye nga tezikuyamba. Ngandi Ye Katumba mu buvubuka bwe. Katumba ali musajja alina essente era omuwala ono mukulayi kandi yali namwandu bambi nga n'omwana gwalina muto yaraba Katumba kulwokuba Katumba bebamu ku basajja abaali abagagga mu biseera ebyo nga balina amataka amayumba n'amusaba abe nga abaako engeri ayinza omuyamba amubudamye amuwe ennyumba. era wasigalawo omulamu wange Nalweyiso ne bba wange. Kaakati n'ogenda okwetegereza ebyandibadde ng'ebya taata w'omwana ono byali bizibu nnyo kubanga nebyayinza okuleka ndi atandikirako byonna tewaali. Bali bagenzeyo ku mukolo simanyi ogw'okumanya. Njagala olabe ng'atandika mubuulira bizibu bye omwami ajja atya okuba ndi afa. Bonna ne balya ne bakola. Atajjukira omukazi yenna bw'obeera namwandu naddala nga mu makomo wakazaalamu akaana kamu tekanaba nakwetuuka oluusi n'obwogerero bana butono. Ate ebiseera ebisinga omukazi oba ofumbiddwa musajja bbaawo kasitaafa bw'oba toyina baana bakulwanirira kusigala mu maka ago bayinza okugobamu. Genda kubeera kwa ndagaano. Katonda yamugamba ni okuyamba sijja gaana naye n'okuyamba walina okubaawo ekyendagaano kuba omuntu yenna bw'aba asaba obuyambi kyonna ekintu ky'oba ofuna saviisi yonna gy'ofuna obaako engeri gy'osasula. Ogenda kumumpa. Yamugamba nti omwana wo oyo agenda fuuka wange mbe nga nze muvunaanyizibwa ku ye. Ogenda otandika kukola ki? N'agamba ngenda kuwa w'obeera nkuwe n'ekibanja w'olimira. Wakati oba mukuwanga akuze. Kati amuga omwana kuba kati yamugani omwana ojja mumpa. Abasajja abamu bati bakola endagaano oli ne bamuyamba nnyina naye nga gwe omwana gwe musingo nga bw'oli kula olifumbira omusajja oyo endagaano zibaawo. Ono yamugamba nti omwana mumpe waliba atuuse n'akula naye ndaba kyonna ekirigwano oba muwasa oba mukolera ki nga gwe omulabirira n'omwana agenda mutwala abe ng'amulabirira. Mugwangu ddala nja kuba nkukolawo. Ye Katumba n'endagaano nga muvubuka era yamugamba nti endagaano tugenda gikola naye nga okuwa w'obeera ennyumba n'ekibanja omwana Katonda watu munnange yawulira ng'agala kuzirika bamutunda ewa Katumba taata Kigundu. Mwana wange Namakula. Namugamba munnange Namakula bwe namala okulabika nti muneyi tukola endagaano n'omusajja oyo obuvunaanyizibwa bwonna amaanyi gaakulinako mangi nnyo era kakati nnyabo olunaku lwatuuka endagaano nejja wuliriza nga bwe baali bakanyiza ne Katumba sajja nga ajjayo ekitabo ng'atandika kwagala kuwandiika Namakula ng'amugamba ni omwana oyo erinnya lye tumuwandiise nga ye Namakula mu buto bwe namusoka ebisirikirwa. Jjukira omwana emyaka gy'alimu giba tegyesalirawo muzadde we yaba amusalirawo. Kati omwana bw'abanga tannatuuka kwesalirawo naye nga ali mu ndagaano ekitegeeza omuntu omukulu abaawo yenna aba alina omumusalirawo. Tunulira nga ntegeera bulungi. Wulira endagaano. Ategeera bulungi. Wulira endagaano. Wabula singa wabaawo okwekyusa kwonna gamba nti omwana ono oba namusoke yeddiza omwana ono nange ekibanja kyange kiriko ennyumba binzirira. Endagaano gye baawandiika maama w'omwana Namakula ye mwana maama Namusoke era mu ndagaano kyawandiikibwa nga bagamba Namusoke bw'alituuka n'awulira ng'omwana ono amwagala okubanga mwana we amweddize abe ng'amusalirawo era nga bakola nga bye baagala ekibanja n'ettaka byonna n'ennyumba biridda eri Katumba. Omukazi nakkiriza kuba yali talina wakubeera ate ng'omusajja yabasuubiza balabirira sayini nga wano leeta kwatire ye lwaki kwatire leeta neekwatireko nti mbulamu obwensi tunyigirizibwa nnyo okutuuka ku bisenge ne tukola okusalawo oluusi okw'obutaagaane kulw'okuba twagala okuba mu mbeera ennungiko. Omukyala yasayininga n'agaakegire Katumba gyegyo emyaka gye egy'omuvubuka abantu abamu Katonda baabawa ssente n'amaanyi baabawadde kulya. Efirimu tulaba ekitundu ekyokubiri ekya Kasenda bakazi Kigundu omutabaazi ateeke kuwa neki kati ng'agamba omwana naye asseeko omukono
omwana atasobola wadde okuba yekwatira ekikopo anasayininga atya nkugambye kino ekintu kyonna kyetukola endagaano zetusomye leero ziriwo ku lwa mwana. Ebintu bino baabikola nga baliwo basatu, Katumba, Namusoke ne Namakula, omwana omuto. Oteekako ekiraga nti ki? Sebo omwana alina okussaako ekinkumu kye era leeta ekigalo. Bakwata gundi eno maaka ne bamukuutiza ekigalo. Baana bato mwakola endagaano nga temumanye. Efirimu egenda maaso. Kyawo kimwedde. Nefuuse endagaano erimu ki? Erimu amakulu. Endagaano ne bassaako omukono. Efirimu egenda maaso. Kaatulabe gye biggweera. Yamutunda muto. Maama wantunda. Maama lwaki wantunda bannange? Maama lwaki wantunda? Mwana wange saayagala munnange, mwana wange saagenderera. Ne twali bubi ne ngamba nandikuziza ntya awatali 10 tetwalina ssente. Maama tewandiituuze. Buli gyamanyi gyali aliyo lwa mukwano naki, kumbe buli gyamanyi bino maama byagamba omulenzi tumukulondedde. Kumbe baamumuteerawo dda taata Kigundu. Wekyange ng'ojja eno. Bayantunda. Munnange guma. Toyina kisa. Tugenda maaso ne firimu eno. Namukazi gwe tosaana. Nga maama tewandintunze. Tewandintunze mama. Kikazi kyatunga kikaaba. Kikazi kyattu kyakaaba nga kikizudde ndi nnyina wakyo yakitunda butunzi. Era oli amugayini wotadda wa musajja no bagenda tugobawo. Era gye nasuze. Kaakano. Ngambye nti ogenza kima simu mu kibira. Dani wuno lwadda. Nga tongambye. Ava kumunoonya. Ng'omuntu. Sinadde njagala okugamba maama. Waliwo omusanga. Mbu yavudde okunoonya essimu yagenze bugenzi waabwe. Mbu yabadde arakwogera ne nnyina ekyo tekimufuula ate musiru. Ate bawategedde ne badde nsuze mu masanyu. Wadde onoonya ndi mwana muto. Nyabo. Laba omukazi ono. Ira. Kati ebigambo by'otandise okwogereka ddala n'ompisaamu amaaso. Akweta maama wo. Kati ngenda obe nga wasuza maama wo gy'obodda era mukomewo mwenna mwetonde ebigambo byogera ebyo. Omala kuleeta maama wo. Kati nga nange bwe ngenda sidda era bwe ngenda bwe ntolireeta nnyoko yali netondera n'enzira. Nga nze nkoma wano nfumbe wano ndisa n'ebijanja n'ebitali bisiike. Obwedda. Kale. Kakazi gw'olimu embazuulu. Kakati tuddako ewa taata. Katumba ne mutabani we Kigundu. Wuliriza. Iki? Namakula abadde tayagala mbere na mikwano ku kyalo Kammese. Ayagala mbere obwomu bwana munigina. Wuliriza nyembo zeno. Nze nyino beera ne mikwano. Ekyo kyokka. Tasobola kunoba. Taata. Gwe byanno byedda tukugamba mutasobola. Ekyokunoba kimuteeka mu buzibu ye ne nnyina. Buzibu ki? Okumanya buzibu. Wamulabirako bw'ati ageraga bugayo mwana wange onzise kwate ekkubo ddeewo omusajja. Kiki ekyo ekituuse okutemya omuntu omulanga? Weekiri kyaffe nze ne maama we. Bw'osanga omuntu omukulu ng'ali awo ng'atunulanga obuzibu sooka otunulire omanye wagye baamulera baamukulizaawa. Ono omwami si mwangu. Nga ffe abakulu n'aba. Bamuyita Mutegombwa Sula Oligino Names. Era agenda ajja kudda. Oyo ne oba wamugobye oyo talina gy'asobola kulaga ne bw'okuba n'omenya oyo waffe talina gy'alidda. Tugenda maaso. Ng'oggyeko okuba nti Lodi alina ekizibu. Baamusibirako eddagala ekkambwe. Naye ate ne taata we yali yamuseetingira ekyuma. Kali waliwo ajja mwana gwe. Mama bantumye. Niba ne Dani nga musiru. Akutumye akate nange nantuma ku nsonga yemu. Mama nawe yakutumye. Nange yantumye wamma. Laba bano. Yagwa. Kaakati ono yasanga mwana ng'ali ku luggi lwa Kigundu. Yalowooza Dani yamutumye. Nga naye bwe yabadde atumiddwa Dani agezeewo okumunoonyeza mukazi we tabanga Kigundu yamupasudde. Kubagiza mpaka ddi. Kaakati n'ogenda okudda ewa Namakula bambi.
kyoba omanya nti omukulu ebirowoozo bimuli bubi. Tamanyi bw'agamba nnyina, tamanyi bw'atandika kola ki. Balalu nga bakuza abaana baabwe kasasi. Naye maama n'asalawo okuntunda okusobola okunkuza. saasira maama wo munnange, saasira okole kyakugambye, naye awatali ekyo agenda kufa pressure. Senga alina kuddayo buzi mu nnyumba. kati ng'amugambye omusajja gye navudde senga, omusajja ng'akuba, omusajja yankubye emigongo ente lwakuba bambi yabaddemuko n'ennyamuuno, naye osanga bakuba nga toyina mbakuba ku ggumba, buli bakuba ewabomoka newe munjo kya kati awulira tayagala kudda. Yagamba ke munjira asidi siddayo, mwe mumanyi munoonye mu setting, mwe mumanyi engeri gye mugenda okikolamu, naye nze siddayo. Kaakano maama waliwo musanze mulese wa Kigundu eyo ate agenze kukola ki? Mulabye akonko gyali yakonko na mulese wa Kigundu. Yiye mukazi ono agende wa Kigundu agenda kukola yoki? Mukazi akiki kyanonye wa Kigundu? Efirimu egenda maaso. Jukira mukakere agenze wa Kigundu ageze kulekanya anonyo bamukyala Dani gyali naye nkomyewo namawulire. Kakati kumbe mama Kigundu yuno ye kampeni gyaliko alika weefube okutereeza kalo, ayagala ekyala akitereeze embeera erabikendi ey'abaka abasajja okuba ne batabangula Kigundu eggwawo. Kyabadde ki? Wulira ono etalaba buzibu bwonna ku Kigundu ku kyalo kammese. N'agamba nti tomanyi buzibu Kigundu balese ku kyalo kino. Buzibu ki maama? Katonda watu eyagale ye ono ye yagudde dda mu kafuba ka Kigundu. Nze Kigundu sindaba buzibu, Kigundu mulamu mu kiseera Kigundu antambuza nga ali mubire. Kali kumbe wakonko ne batamugulira yatuula wano ye mukyala Keere ng'atuula bamuyita Rania Namata n'Ennyondo Oligino Names ng'atuula ng'alinda yatuulira nno ddala akabanga ewa Kigundu tewakala nga bagaliwo amaka tegakala mu bagenyi buli kaseera babaawo abagenyi ng'alinda ayagala kwogera na Kigundu ono balabe oba yali ne mukaddani amutabula. Akati kumbe ne Keere wuno yeesudde mu ddene omukazi anona kye wa Kigundu ate ng'akimanyi Kigundu bwe buzibu. Kati abagenda atasanga Dani kase kyankola kali nga mugamba kasa ansobedde omukazi takyawulira. Omukazi alinga alina obuyinja mu matu ne bwe mugamba tawulira. Era kyenkoze ngambye mukazi wo abeeko engeri gy'amunjogerereza kuba kirabika Kigundu naye yamupasudde kuba omukazi Kigundu gwakwanya atakyawulira. Bulijjo naawe tonjagala bw'otyo kiki? Ng'okimanyi osindika otya mukazi wange ku mission impossible? Okusindika mukazi wange wa Kigundu e mission impossible. Okimanyi mukazi wange Kigundu ayinza okuddaawo nabo ogalabi n'abukubirwa bwe. Tontuganno leka kino nkireesenga kirowoozo, ebirowoozo biba by'abantu omulala n'atereeza abo abakyamye. Tomala gankwata bw'otyo ndi mukulu muno. Omanyi kye wakoze? Leka tonnyola. Dani ngenda bekuufu ogenda kuwanvuwa. Keere ndeka Keere babu efirimu egenda maaso. Kaakano oluvannyuma ono yatuuka nga yamulinze dda kali nga mugawedde ankwagala kweni ng'onjagazaaki boogere nga tuli wano wabweru. mukyala Keere talina kyatya. Kali nga mugamba obuzibu obuliwo bw'amaanyi era gulawo Kigundu tuboogerera munda. Gulawo. Efirimu egenda maaso. Ono kwe kujjagulewo babe nga boogera obuzibu obwo. Nkeni nze siraba na buzibu bw'ŋŋamba. Twali tombula twali sina budde buggulawo abantu buli omu yenna akimanyi Kigundu oli muntu mubi. Kati yono omukazi engeri gy'akimanyi Kigundu tasobola kumuwangula. Si kyangu yo okuba ng'atya n'okuyingira. Omanyi omuntu yenna
oli waaba mwenzi yayingira logi ng'alabiriza naye obanga kale ogenze mu logi kubaako kyonoonyerezaayo kale waliwo ebinoonyerezebwayo ate goba totya tugenda maaso kaakati no kali lugambo naye akyambuzi kwononya kali lugambo anoonya Kigundu kugamba omanyi si kirungi kutta kibe kani ngamugamba Kigundu omwagazaaki tinno mukyala wootabadde namwa nkubulire ndi mukwano nange kenyini ndi mukwano omuzibu kyoga nnaku zino kiki mukwano kigwolimu ogutali gwa bbaawo Ddaani tonsinduka naye tonsindukiriza meemu oyogera ku Ddaani oyagala kunkubya gundi ntunnunsi yabo mukwano ki ate gwolimu era gwe nnoonya kali ngamugamba nange ndi mukwano omuzibu ogwa Kigundu njagala mulabe munnange naawe onoonya Kigundu kiki oyomba oba bizibu bye bikususa wulira toddamu kweyogeza bwe mba nagambye nagudde mukwano otya nange gambye noonya Kigundu ate bwe gamba noonya Kigundu ng'agudde mukwano mba nnimiza mukwano gwo kulume kikulu n'agamba kati olina okitegeera nti Kigundu ye muntu gwe nagudde naye mukwano kiraba ebiviiri nnyini toddamu nakweyogezayogeza mbu simanyi onoonya Kigundu toddamu noonya nze saagalangako Kigundu wadde dakiika n'ekya wulira naye kati ngenda kukubonereza ngenda kumwagala akukyawe kikulume omanye nti nze siri sayizi ekyalo kirimu ejjembe limu lya Kigundu gezaako bw'ogenda okukitegeera ekyalo kirimu ejjembe limu lya Kigundu bamulwanire ne bamuyombera nga tamanyi abafumbo ne banoba mu bufumbo olulala nja kukuba laba ettabu kali lugambo ataami kati nno bano baayogera oluvannyuma kirize bulungi ebizibu byonna mbiwulidde naye nze nteesa ntiguma bijja kuggwawo nze bwe mbadde nteesa lwakuba nange nyina ekizibu ate nga kinumidde ebbanga ddene era mbadde nteekateeka okujja ewo nkuyiteeyitiremu tulabe bwe tugenda okikola kizibu ki ŋŋambira bbaawo ave ku mukyala wange Kasujja namukwatta lubona ne mukyala wange naneegayirira nagamba musonyiwe nengamba wange nze ani atasonyiwa wulira Kigundu byeyogera obikakasa Kasujja bagana nina makula muwala we yennyini ye bujulizi kubanga juzi mba ndi wano nga ntudde nga mulaba ajja asitudde baaga nga mubuuza kiki nti mulimu ebintu bya mukyala we nga mbijja mugenda okebera nga mulimu engato mulimu newi ng'agamba ebintu ebyo taata abigulidde mukyala wo Kigundu byoyagera obikakasa Nakasujja yaleta wulira enziro supa taga kakasa wegenda obuze muwala wo buli kimu akimanyi Kigundu ddala bw'obanga byo emmeeme ya mukyala keri batandise ogitulugunya kasula ki Kasujja naye kati Kasujja kyasobola okunkolera bannange oba ngenda mukolera ki bannange ogusajja ogwo kikyemba nkola kyenyini ekyo Kasujja ekyo kyakola kwagala mukazi wange era omukazi yano bano n'agenda kireka bana ne gye beesanga eyo naye nange ne ŋŋamba engeri oli gy'agira ekintu ekyo lwaki bbaawo tomusasula musasule ki njagala nga kati kyengenda okukola sijja nakunoba ŋŋendeka naye njagala nfuna omusajja gwe nfuna ku kyalo kuno mbeere awo wennyini nga mpitako nga ndaba nga nnyini buli kimwamu ekyo ate togenda wala kati ekisaana nakunoonyaawo w'olina okwendera mmanyiiwo oyo nze nkubuulira ekintu kimu okitegedde kyokola ekyokola okimanyi sooka ompa akafuba olimu amagezi njagala omusajja twala eri noonya musajja wakwendako okwesasuza oli nga nzijawo ate tuteesezza oli yayenze ku wange naawe yenda kunze kikugire twala eri abadde amusudde mwatapata ogwa mukafuba kwoyo omuyaayi oba owedde nyabo akafuba okaleka abadde ki tondekera akafuba laba akoze roosi laba akasenda bakazi akasenda bakazi zikutendera laba akasenda bakazi omuntu eyanyomebwanga akasenda bakazi Kigundu yefudde laba akasenda bakazi akasenda bakazi zikutendera laba akasenda bakazi omuntu eyanyomebwanga akasenda bakazi Kigundu yefudde buli muntu n'ebizibu munange bimuteganya mu bulamu abamu bibatandika bato batabanje no mu bukulu
akasenda bakazi nze sikutendera akasenda bakazi omuntu eyanyomebwanga akasenda bakazi Kigundu yefudde kirala akasenda bakazi kukyalo kamese akasenda bakazi nze sikutendera akasenda bakazi omuntu eyanyomebwanga akasenda bakazi Kigundu yefudde Kigundu yanyomebwa nnyo kuva mu buto amazima yasosolwa nnyo ne gwawaddaka ntunga wakirya kasuula nabuuza ku maama we nti oba kisiraaniko y'ebintu ebyo bindekere nze kutte bwana wange tofaayo ononjulira amagezi go yamuwa era nga gamukolera naye no yefudde ekitalo sirimba yefudde ekitalo laba akasenda bakazi kyalo kamese akasenda bakazi nze sikutendera laba akasenda bakazi